Okay. Nga bagamba Empire Movies Production Kashenge. Nga begasa mu Times Media Uganda. Ne bajja bakutuusa kano butongole. Wazira ngoli nange video isimake Uganda. Iranga zenka tudde mulamba. Wawe mbamanyi nnyo. Kakati nno kankuteereko. Omwalo ne bw'olaba Yesu lubabba. Wawe waka bamutegekera omusajja ow'okubeera naye. Siye gwe mutuufu. Awo wennyini wetwakoma nga se omunywanyi agenda maaso n'okutabbira Kaboyo n'amugamba nti siye mutuufu wa mukyala we yakayisa amaka ga Kaboyo wabula kano katundu ka 11 naye kirisi kisiimye kayitwadde eri abaagalana oba onajjayo nzibana ekirisi kisiimye ongenze n'okwata n'oyambaza omukyala enkofira nga mulaba alekoleka nawe oli abadde mwana wa kkojja tonyiiga gwe kyoba okola zibiriza naye nzibiriza kunsi ya Katonda abakazi baagala obbawa. Yasooka n'amugyamu ezizi yali ayambadde era watyo n'abaako bw'asika erudda mu kikapu. Nyamba zaaki wuliriza kati tunule lindako nze nyambaza gwatudde ndeka ku kaleesu akanteekako kaleesu tunule nkulita kateteyi bananka nkulita kateteyi bebi bananga n'otugatto otupya ebyo byonna nze mbikola bana neyanziza kibubu twadde eri bamunywanyi nawe oli mukumbuzabuza kugamba ombuulire owooza mmanyi mbwesima mukazi wange omanyi nnyo toshiraba nze ate ewaabwe mbamanyi nnyo kuba ne mu lujja ewaabwe ntuuka nze Kaboyo ogolaba nze ewaabwe mmanyi bawawe w'omukyalawo mbamanyi ekitenkanika ne mu nnyumba nyingira kyogamba otuuka ne waabwe wa mukazi wange nnyo mbamanyi gwe kyoya Katonda egeera kati nno kankuteereko omwalo ne bw'olaba Yesu lubabba ewaabwe waka bamutegekera omusajja ow'okubeera naye gwe mutuuka Kaboyo ssebo yeesika n'okwesika n'okwekyanga bw'agenda aba agenze kulaba lulenzi lwe si oba agenze kulaba bbaawe era dda n'omwana gw'olina alabika siwo ate wegendereze gwaye wegendereze kabulaza eky'omwana kyesonyiwe kakati eyo kiresi oba wamukebera okumanya kitaawo omutuufu nyina amala kufa sebo omwana okumala kitaawo omutuufu maama waaba amala kufa muleke kale mbiresi eby'omwana wuwo naye gwe kyomanya mukyala bamufunira dde omusajja agenda omutwala mbirwa nga si gwe obona ebigambo abijjawa tukyagenda maaso ne sinema akalebeere anti okuuma lubugo lubaale mubbe dda bamutwala kusaasidde musajja wano oli omukazi toyinza kumusobola ewaka ewaabwe bamuyisa kimbejja ne bwona omuzaayo ewaabwe era ewaabwe bajja kutunuulira bati bagambe yaleeta kaki era tewatwalayo okuba bulooka musajja wano ogambye bamutunula omusajja yeevuga musajja yeevuga oli omusajja gwe bamuwa ssebo ddooni akati ate ove ne ku ekyo gwe tolina dde akagaali yasingidde ddala okunnuma era ne ŋŋamba akikola atya bannange akikola atya mukwano gwange nga ndaba bwe nti bwe nabadde babadde tebandaba bulungi twadde eno agambye ate abazadde baagala kulaba kalina ogokyaliko ebyo bazadde bange baagala kuleeba kyogamba mangu ago baagala kundaba namugambye maama wange namugambyeko mbeerera namutumye n'erinnya kalibattanya ti gwe nafunye oli bannaya akyayine nekola naye weebale yaŋŋambye yansabye enamba yo nemugamba oli talina ssimu naŋŋamba waba talina ssimu ngenda kukuwa essimu olumutwala agenda kuwa taabu tolaba nti kana akange olaba eyange nti nene yesingaku wano ebeera nene nnyo singakaawo maama gwe nekwataako bwekwasi era kagekwatako bwekwasi baabano naye ng'oyogola mukazi mu ffumbo
era kibi tebabadde waka ate era kibi nnyo okubanga tobana tolina ssimu ate nange nga siina kati bano bamunyanya babiri bola basibo tewaliyo n'omwali n'adda essimu naye onagamba ssibo yasisinkanye mukaaka boyo mukama katonda wange ono omwana kiki kyakola nyina kye namusanze akola muli neneralikirira ekyo kankireke sigenda kigamba kaboyo kijja kutabula leka naawe kingamba oli mukwano gwange awe nkigamba kijja kutabula tekikutabula onaguma akasa nti ogenda guma namusanze naye nawe ngamba kyali wange namusanze mulaalo weewaabwe katonda watu mu bikata bya lumonde nga mugaŋŋalamizi yali mu bikata bali mukwesa bwaba era neŋŋamba nakuta ku mwana eŋŋamba mukama katonda nga munene okoze kino ne mukwano gwange kuba yatuweebudde babiri aba mu nnimiro gye bali obasanze kati oba obasanze oŋŋambye taliiwo kituufu oba wa ate omusanzeewo waawe waggale gyebyo ebigere byenzize wano tugende mutwale naye tugendeyo ebbanga jangu tugenda ontwale naye manyi ayinza okuddira wano akaseera keetolodde ayinza okuba kati ali mu kudda gwe wange kati manyi ngeri gy'oli kyali wange genda kuguma ngamba nti ogenda kuguma aba omukazi nti nina kyenkugambye saagala ogambe mukyalawo nti nze nkugambye togamba nti nina kyenkugambye okitegedde tomugamba nti onda kaboyo amaanyi gamuwedde mukyala owange nagenda mu bikata bya lumonde ne batandika okumubyala bungi kaboyo beera bulungi munaye kyali wange nze nkubidde ku kabadde kama naye tomugamba nti nze nkugambye emikwano ebiseera ebisinga tugenda mu maaso ne sinema omusanze byaddala oba ne bannange kaboyo byamusobera mukazi wange oyo n'agenda mu bikata ne bamubyala kali mu bikata obutaata kitiibwa ntyo ku kyalo kuno banne neno muyandiba omutuufu omukyalo ono nje muzeeyo ewaabwe ate kakati bw'abanga atuuse ne ku sseeri ate otasobola kunnimba ate kukubanga abalabye twadde eri abaagalana ono yali esse bamushopingidde muwadde akateeteeyi muwadde obugato obupya baba tebakwate kuba olekere sana nze tonkubako kasaasiro bwentyo nze bwentyo bwenkola munaye byange ate kenakutuusira waka ogera kola buno bukyali busamando naye ng'abakazi abwe mulaba muno nfanfe wange era kyalabye kyekyo kyali wange eko oba ku luno nteme musambye oba nkole simanyi nakumanya ku luno ŋŋenda kyengenda omukola olwa ŋŋenda kumukuba agende oba agenda agende kisuse kisuse badaaye eddala ŋŋenda kugyayo musekuzo Ah! ŋŋenda kumwokya anguddeko nnyabo egisigalo gigenda kukwata ebitooke oba agenda agende yekaboyo era akaseera ssebo nga kayise nga omanyi jangu koma wano nyabo ovaawa nvaako nze ovaawa kandeta omusekuzo komawo nze ndeka bino biki era obijjewa gaki gano gota nemukazi gwakyo manyira yakakwata obulago ovaawo ova ojja kuwumulira nno gyofa sooka namukwata gyogera ganagamu amamwa akwogera ovaawo nvaaka manyira obwenkaniddeawo kaboyo atabuse ojja kwogera ojja kumbuulira ovaawo n'asooka gyayo enzo nze nkukubirawo sooka mwokyawo empi lengera kumaca gano ovaawo sobola kwogera gino emwate gyogera gyo gano agamu amamwa yalina okukkiriza okwambala sooka oleke bunaani yabugamba obwambale mu maka gange gwe nyawo gira nkukube bukubi tosobola kwogera ovaawo nakuza omubbizi baana mwana yali omwana wamuleseewa era kiikikazi tosobola kwogera ovaawo Ombuzo okole. ovaawo bakazi beekaza
Macha kuva wano genda uva. Uva wabije. Omukazi biveko kusajja bivako omukazi cyani cyakaboyo yasoka namukwata babajja badubye anumye akatimba koma wano musirugwe kaneto musakuzo kita wano Tukuzanga ukwe. kwenzya kushaka okazi kwe Gezale okuzanga ukwe. kaboyo musajja wange bamulumya akatimba olutawo limaka muno kyokka ye peaceful house katonda watu kakati eyazize emisango omusajja amuguddemu bannange yakwata ekkubo najja njagala olabe sooka najjawo obubwe kulona agamba anoba leero ngenda musajja ankubye tukanko nakayuziza bannange ladies and gentlemen nakyala aweta naye aba agenda naye abantu wano balengaawo nyembona n'abantu yalowoozaamu si egyembadde ndaga gyembadde sina wakulamu kujjako okuddayo buzza ewaffe naye kati kansigale yakibalabalamu n'agamba kasigale omutembeeyo oli omutembe yembadde mujjajjako obusente naye kati galiwo ono yakubiza n'okunkubya wuliriza ono naamusobola kuba olubadde naye olwaleero lwe bankubya naye sigenda nsigalewo olw'omutembeeyo oli mutembeeyi nkyalina byamwagala mu bingi ate bwenva wano amba sikyazzemu mufuna be babakazi betuyina awaka namufunisa mu ttaano zange gwenti be babakyala betuyina mu maka betuli nabo abadde ayagala kutawanyika naye nga talina wakuddukira aba agenda butereevuka n'agamba sigenda genda kaŋŋuma nsigale naye nga nsigala ku lwa mutembeeyi mazima eyajja obuzzi namukwana kali ziba teziri busa twaddeyo eri kabaka gamba otya munywanyi maze nojja ssebo watuukidde era tewaali tudde ngumbi tulina emu naye oba okola eki bikka okimanyi nti nsiikudde olutalo so muwulireko naawe nti omukazi tafuuse ekyambika yakomyewo olwo yazze essaawa mmeka nze kyova olaba nja kufa ndi muwuulu Omanyi okujja eyo ennaku yammwe mugibeeremu simanyi nakumanyi naye nze nkugamba buli lunaku kubye emiggo okubye ebitono wankampise omukazi mubaludde wanimpisa nawe netumukuba babiri lwaki togoba mukazi oyo naye kawe lwaki togoba omukazi oyo kyalina abakazi abalala kibatalina ate oba omwagala gumira ebyo byakola nagamba odda omukazi mugobe wagaana naawe yankola bisusse oba okitegedde bisusse mugobadde ewaabwe so nagamba nakuwa amagezi kaboyo galina omugagga oyo omusyala bamufunira omusajja omugagga agenda okumutwala gw'omwesibako buli kaseera akoti fumba naawe embeera y'obwomu yanga sigisobola ndi mukwano gwo siri mukwano gwo oli mukwano gwange tufaanagane bwe tukuba ettaka era tubeere bwe tutyo kawunga kaffe tukalye bwaba n'ekikomando omukazi mugobadde ewaabwe omwana tusigale nga tuli bawuulu gwe tonneegomba kaboyo olulalo bw'oba omukuba ompita ku nsi Katonda munoonyenga emikwano gye mubeeramu mukazi oyo okumuwona obutakubonyaabwe butakola ki olina okugoba mugobe adde ewaabwe okitegedde
bwe ago genkuwadde bw'oba togaagadde toddamu kundeetera pulogulaamu za mukyalawo Uwuliriza. ab'oba anti omwagala naye talina kyagenda kukyusa talina kyajja kukyusa. Kaboyo mukyala we yakyamwagala. Naye omukyala yagenze n'afunamu engeri y'embaliga. kati omuleseyo ng'akola kati nze nandi mukoledde Kule muleseka. omusajja omukulu obadde tolina nakyamukolera nze mukubye tugenda kwawukana nze nkubuule tugenda kwawuka twawukana ekina kati bw'aba oba omuleseyo ekigendo twawukanya mukazi mulimu okakasa omuleseyo eka yali ewaka tumulumbe ja tugende jangu tugende tumulumbirewo kumukuba Ono ye baa mukwano ga Kaboyo. Ayira pulaani ezinyumira. Yasooka namuga gyatuge tulumba omukyala. Twavaayo. Era ziba tezibusa baakulengeza John nga kwotadde ne Andrew. Ye mutembeeyi n'omwana w'omugagga. Omanyi waliwo ebintu ebyenjawulo ebigassaganya abaana ab'obulenzi. Gwe jangu otulewa. Mu bino mulimu ki nga kino? Gwe wekkaanye sinema. Nunga sebo mwina sente buno usete mu bostolamu. Owange. Ikobera kya moshiri yiri ane mwina sente. Naye lwakubera buno sibwe bugundi nti lwaki. Owange nabadde naye awo nyinyi we amusiibula. Nze no wange yazze wano eggulu ne awo otudde wenyini we namusiibulidde. Gamba we waawo. Oli wange yawaguka. Oli omwana atiribiro waawo. Okoye kwayagala bwe mugulira. Kale nja mulaba ate. Ogamba gambi kati lero bebe ogenda kwambala ki? Nangamba yoka nyambale kapa. Wamu ali waka yoka nyambale kapa. Agenda kujja. Nze wange omanyi obuntu bwe muwa. Muwa buli obuliko. Bweza yambala. Ate kati nedda. Hadi akubire simu. Ate kati gozi manye ngweza alina nawe tonfuto. Azizi muwa badde ki? Oli omukazi mboko. Mbagambye ebimu ku bigatta abaana ab'obulenzi. Wuliriza. Mugogo ofwati. Oli omuwala omumanyi. Iro lunyirira silwa. Alinga Katonda kwegamba gwe yabumba mu kifaananyi ky'abiikira Mariya. Laba akomba kazi. Gwe no wange tomulabanga nako mu bakazi bonna ab'oku nsi. Twaliza muli. Wange. Owange. Kana. Ugenda mulaba. Gwe tuula kakkana. Nonkugamba. Ajja. Gulira obugoye. Mudakika nagula obugoye ne mudakika kagoye n'engula n'obugatto. Gwe gumiikiriza. Amunyume ninga waawo. Ze boyo wange namugulidde akateeteeyi n'obugatto. Muli ne ngamba. Nkwetera kagoye ki? Nongamba ndetera oba katopo akagundi oba akakala ki? Ze no wange mubuuza. Nabannange geje namufunamu. Hala batembe otwerabidde. Kalino wange program je mukozesa mutwala mu boutique. Wano oba okyali okubya kunonyeza kagoye nze wange mutwala mu boutique. Tennono n'ekirala. Singa omanyi nti namusuuza busuuza no. Suuzaako. Toza nakikiriza. Ali utategeerekeka. Sanga bambi mukazi kati olunyirira lwanyirira obudde buno. Kwanza ato wange. Talina musajja akyali waabwe. Akyali waabwe. Ngenda namusuuza busuuza. Era tugenda kukola program. Yali wakanga omusajja amugala bali. Kukola program y'embaga tujja gikola. Twalere nawe. Nzajja okuba gundi. Okuba ki? Ye bakiyita bati awo gundi. Kwa best man. Best man. Nato mutembe iwe yagaliza kati ze naberako the best man. Kati kyeneralikira kiri kimu. Kali akasajja kenamubako engeje kali akavuyavu. Kayinza okwagala kayita oluvenge n'omukazi ngenda mukunyiririza. Urugoye. Kati ato wange kenamusanze nganyirira. Kati nfuwako bufuyi nfuva kweli. Babano kuba ekyebiri. Wengine ne mukube ekyetanga. Zeno oli wengendayo nga mmokya. Nga mmokya ogenda kuggwamu nno ggwe. Nogamanyi. Omanyi goli omukazi omukisa gwayina. Ate kulwa. Oyo mukazi wowo ngamba wasuuza musuuzi. N'omukazi yennyini mukisa okuva olunaku lwe namusanga ne mutala. Abatembe y'otwerabidde. Kulwe nyini. Nakola emigaaga. Waliwo si abakazi ab'emikisa. Ekyo kibete. Uyo ne bebe wange oyo mukwa. Yakwate kubo. Kumbe. Tawa kutwe mu nsonga. Kitawo tuzituulemu. Tuula. Nvaako gusajja tuula wansi. Zendeka. Kaboyo soko olindeko. Lindako Kaboyo. Atuwa wano kuyo. Okumanyira kuno lindako Kaboyo lindako. Nkoje. Zino engoye gwozigula. Sundira byombuza nawe. Alabi Mungu.
nyabo zino engoye mbuulira gwozigulaye Kaboyo yogera tomanyira yenga nyuma bulala mukazi wo nga mubalagavu mama kino kisusse kino akaboyo omukazi tomusobola mumpe uwiraawe anna ekyo kisimatuse nyaba naawe genda atejjukira nakugamba nze namusanga mu bikata kirabikabwero wenyini namusanga mbikata ngankugamba wano ngaowagana sakusanga mbikata asooka olindeko sebo wansanga wa naye gusajja gwe oli gusiru wansanga wa ate omulemesa sebo wansanga mu bikata ki Kaboyo ntaasa omukazi antuga sakugamba nti namusanga bikata nange yenyini yangamba nti sebo yakusanga mu balo wana wabere mundage kale nnyonnyole kakati sebo jako olatenga muntu zedde okoli omukazi ankutte bubi omukazi anyiga akatimba kaino akati ondeetedde kiddala mama ani agambye mbwe nakusa nze sikusangangako sebo wangamba otya sebo yajja n'asooka awulira muka Kaboyo ebigambo era muntu yeomu ye yabulira ne Kaboyo ebintu ebyenjawulo kakati mukasaka nabyega owaayo nkutte ejambia wagiteeka Kaboyo anoonya jambia lwaki ontabulira maka musajja gwe nno onywezezza nnyo omusajja agenda kujja jambia antemereka nkunyonyole yadduka unadduka mukwate abaagalana yazze okutabaganya bamutute talinnya eyo twakwate kubo ne tuvaayo kati ziba teziri busalwo kabaka eyagguka Naamu waye gwe naamu omukwano naamu madda gano naye maama naye nkomyewo kikwano kulikayo bebi ya kiri bubi tewali kaayidde konna eno nga kirubi munnaye tewali kaayidde ati munaye nkyateekateeka kigenze kitya era nga wobimanye ebyennimiro era obwedde oli eyo munnange nga nkweraliikirirako neŋŋambo waawano naye kansooke nkuleetereyo ku tuzi nsooke njiweeyiweko iweeyo nga wentegeka eri ku kyayi kale mukama wa ak'okulya ako munaye koba osinga okukolako biratera kwekalakaasa naye sebo kati nze mbadde ngamba akacyayi ako tekandibadde kazibu kategeka naye sukaali naye tewali kasukaali nakugambyeko ekino nongamba ojakeerako eri ewa mukyala Nalugo sukaali yaggwawo wa mwami Lubowa mugambe genda weewole owa mwami Lubowa oba eri owa Haji Nasiba nkya Nasiba nkya ajja kutwetamwa sukaali ndeeta naye teweeralikire kawungeezi ngenda kujja naye ogwaluligwa n'omunyu gwaweddewo mukwano luli waleeta afukoota luli akunyu waleeta koota abako simanyi ogunuuna oba ogugaba obakoota teyawera gye baatuwa n'omunyo ngenda leeta tofa naye teweeralikira n'omunyu ngenda kuguleeta omanye okugula koota n'olangira n'omukyala ayinza oba yagugabako banga yagunuunako kyokka nga waleeta koota teweeralikirira nze akaveera ngenda kuleeta ekawungeezi nga kali mu kilozi ati munaye omukwano kankiye abakyala tuyiya eno wanaye omukyala alabirira omwami wo Kamala n'amaka nago gata bwe bwavu ne bukuluma sukaali olina ogula sukaali omunnyo simanya biki zigenda zijja ne paadi era ayiyenga omukyala era gye ngenda zijja naamu waye naamu muddu namuddu
tutawana tuleeta kanzije nywere ya amazzi webanga tebirimu kacyayi kasukali kanjije nywe mazzi ayiye ng'omukyala nsi ya Katonda waliwo abasajja bwe batyo eyo twakwate kubo ne tuvaayo ne tudda mu maka g'abaagalana peaceful house si budde bwakedera tolungama na kuŋŋamba kugamba nti kati omusana okufuddemu kamange vaayo natuzange nno bino zikaddiye gula endala bwe ziba zikaddiye ate akeera enjala emuluma wataddeyo ku mukyaya ebikyaya tewaleeseeyo tewaliiwo tubakuyiyayiyayaulaabwe tulwadde yayiyayo n'abakazi bayiya omwana ng'akaaba omwana naye asobedde omwana tumutumu lwaki tomuyonsa omwana n'akaabanga ekiro yonka oba ayinamu obulwadde ngaawo simanyi tujja mutwalako kewamusaanu yowaayo kakati ebintu ebyo bitwala ebintu byetwayogeddeko ekiro ebyo ebintu ebyo nze nange kati basooka ne bakubaganya ebirowoozo okusinziira ku kyabaddewo baabituddemu ekiro manya wansanga wabeeredde mukwano gwange yennyini yaŋŋamba yansanga mbu wabeereddene nti nali wabeereddene ye mbwera yakusanga wabeereddene n'omuwala yaŋŋamba n'omu yakusangayo ng'oli ne kamaama muli eyo mweyagala namwe wali ompuliddeko ewakaawo nga mpunya omwenge naye nze wali ompuliddeko nga nzize ntamidde ye nga ŋŋenda ye wabeeredde nenkolera kakyanga mbeerawo sikombakungako yadde maze nekyayagala naye nze simanyi biki byagoba kikyatekereza naye kuba ekisooka nagamba omusajja omwejjeko egyo emikwano gikoma eri bbali tegiyingira mu bya famire baba batabuzi butabuzi abo agatabula kakati ate ye kakati ate musajja ono naye kyeko wano taddira ddala kugirawo ddala nze ŋŋamba wano tadda akoma eri mu bya mirimu akomenga eyo fene ebyo bye bya famire abiviireko data ebyamaka gaffe abyesonyiwe musange namugamba bwe tuba tunyumya tukomeeyo ku mulimu eyo bbali kati komeeyo bbali kisusse butuufu iriza nze wano tagenda kudda eyo abeerengeyo gye mbamukoma nengerawo na bulengezi nti awo banywerawo kale mazima situukangangako wabeereddene nayampayiriza atya gendereza kati yaŋŋambako bwe yakusanga mukyala wange nno naye akakasa wuyo mwaliyo naye mwaliyo mu bikata kati gwe nekanine okusa esaati kinnumya nno omutwe manyi tikimbobba yagamba mbunze yansanga mu bikata yandikuleeseewo n'okakasa oli mukwano gwange tasobola kunnimba kinnumiza ddala omutwe yasobola kukulima kituufu yakusanga kati gwe gwe kituufu yakusanga nze tansanga kati gwe tolaba kati nange nze naye tansangangako olumiriza otya kati atandaba nze nange saakulaba mutuufu naye kinnumi muli mbeerawo neŋŋamba oba kituufu kinnumiza ddala omutwe niye omusajja onantabulira amaka kakati tetugenda kulwawo ekikapu kyange ekyo tekikaddiye ekikapu kyo kyakaddiwa kansooke malo kaŋŋende nga n'omusana tegunnabakkaalamuuka kye baazuula nti se omukwano gwabwe yali agalagezaako okubakyankalanya ne ku mmere kuba tewali mmere amulaye kati oba osanga ŋŋendekoko mu katale ngule ku ngoye manye ngole zikaddiye anti ogulayo ne ku mmere tewali wuyo yagala kukiwuuta kati olwo saagala kiwu nze saagala biwuuta byo kyennyanja nze njagala kyennyanja genda kuleeta ekyennyanja teweerabira nno n'omwana oyagala nga kikyasamba oba nga njagala kiri ekisiika kisiike kale eyo munkuumire manyi naye ŋŋenda nenziruka mu buliri ne muleka sirina busimuwa budde kamaye nange okulaba oba kati azuukuse kale omusana guno gwakanye ennaku zino simanyi oba ebijanjaalo binaabala baabano yasaba kwate kuba agendekoko mu katale asobole okushopinga
era mu kaseera kano kennyini twatandikira bali tutandikiddeko mu maka ga Kaboyo ziba teziri busa. Nakyala yajja kugamba otya Neeyi naye kamala okutuula munaye si byangu buzibu ki munaye tebiri bulungi tutolabanga njijangu baguba nzirukireko ewuwona ndaba oba onontaasa munaye nzize kuntaasa ayo omwami wange yakedde kugenda munnange ntaddeko wali eri obutogo bwange ntokosa naye munnange adde nzizo nnyambe oba olinayo okutunyompeeko ngende nteekemu munaye mpaayo ku munyu gwandi okumpi Mama Charles ntaasa ebyaffe bizibu munnange kate bawaaliwa munaye tojja bisobola olunyenye empale ndowooza taluyina oli talinamu yadde eshoka kaba akataano yadde olwataano taluyina senya buno buswanso ndabe nga nte olaba n'enkuta ezitaso yadde ogulayo oluku ndi mu kusenya buswanso naye nga siina kyakkola akumala kusaba ekyokulya nga kereyerese munnyo sooka oleke munaye bawange akomawo n'angamba nti muwe n'ekyokulya kyokka nga talina kyeyalese sajja kuba linnya bulinnya ku mitwe obeerawo otya oyagala musajja amale kulinnya ku mutwe mataayi era akugamba siina n'omuleka n'akugamba nze ebyenzebyenze nsanga nga biyise weewuwa oli bulungi nsanga munaye gwewuwa oli bulungi esiri bulungi naye ate omusajja nfuba nnyo okumunyikiriza nendaba nti abireka kamanyiro kannabakyabo ako kaba kabanyiro kennyini nettotola nemukeera nemubuuza munaye nkola buli kimu noteekako n'oteekayo akacyayi n'oleeta akajanjaalo n'oleeta akayuni asobola okusiima naye musajja atafaayo kati nga gwe oddawo nga otula bwoti omusajja munange yampasa kati gwe ndowooza lwataleseewomba nogamba maama omwami yajja kudda nnyikirize ate sifumbye enva ng'ogireka nga mugirya ennuma maama muka Kaboyo atabuse dodo olumu bibeerawo n'ennogano naye nze noga ku bidoodododo ebyo nendyako naawe neki n'emiteko naye empi ankuba nno n'okumputula awutula maama nze wiiki bakyabalinnya nnyo ku mitwe nga tinnafuna ku misamba gereejo balala nakwakuma ku mitwe ekyo kimanyi omusajja bwakutulugunyanga funayo akubiibiita ebbali ofunayo ekibubu nze gano kuwagaabubwa olaba nkuba sifumbye bufumbye olowe omusajja nzitebusi anti mpula nga simuwadde kyakulya olwo anamanya nti nfunyeyo ekibubu ng'oli omusajja gwe bwakutulugunyanga nga gwe nga gwengeri ebbali ofunayo abiibiita gwetukayananga naye nga musajja ekukulinnyirira bwate mwana wa nnyabo kati oyambiibiita nze ngenda omugjewa kati gwebona kati gwe ekyogezaako okungamba nti gyotambulya teriyo nnyibula kyogamba twali n'omu yali akusonseseyo akagambo ndibanga bangi bandaba naye nze bandaba naye nze ninga aliko ekyannamuli okubeera lwe najja mu kuvaayo najja kalo kuno teyali eyali angambyeko nti esyo okyalinya emabega kyokka naye bamugamba nti ali mabega naye yeefuniddeyo nonna muddu olaba baleeta bino simanya be bayita batya bilipstick ebyo waliwo n'ebirala babiyita batya maama babiyita batya bino byewesiga booti pawuda ebyo bipawuda ebyo ng'omusajja kasita afuluma bw'ati ng'otandika okwebyula kati gomera kati ekyogamba nti okaddiye nga tonabanaye nze naabisobola kanana kati kati olonze tonawadde okuzaalayo akaana n'akamu naye gwe olaba ssebo oli mukadde nekyolwo kati olonze egamba ekimaama kati gwe bw'onaddaawo nokkiriza omusajja okukulinnya tojja kumalako funayo owoobwe ebbali akubiibiita amuwadde amagezi munange obiŋŋambye naye munaye obiŋŋambye bugenderedde obudde bugenze nziruke pa kutunyunge neeteeke mu katogo kange ate newatansange kati nno nkubulya nno munnange ekiriwo naye kankubuulire byogedde naye maama siinawo nange omujjo
ebyo byonna tubyogedde naye nange siinaawo eki walayi sikulimba siinaawo munnyo kyogamba nawe oliŋŋanje kyokamadde manyi oŋŋumya ng'ogenda kumpa kutunnyo munaye tufaanagana naye ate waliwo ekirala kyetuniyinze maama kyalisika nkwetegule ziruke weba embeera temufaanaganya munna ngeri gye tufaanaganyamu embeera yaffe kaŋŋende ndawo batunaalya amakayago waye kyenkugamba ekirowoozeeko mukyala munnange ofunangayo bano ab'ebbali ne bakubiibiita kirowoozeeko kubanga bwe sikirowoozaako ndaba nga ŋŋenda kuggwererera ew'omusajja ono atalina kaapa maama kyalisi nno kyaŋŋambye ekituufu yasooka n'akikubirako pulaani kali mu kaseera kano ziba teziriwusa nga kabaka w'omaka muno w'omu peaceful house maama Charles munaye nkomyewo nze omwami manaye kulikayo ennaku zino kati omukwano gubasaza mu kabo okoye nnyo manaye okoye kasooke nkutereko wano akakeeka w'omukwano najja mutikule leetale njagalako kubako kye bayita surprise ebyo tubiwulira mu kibuga nga byo tubiwulira isimake yabikola leeta Charles naawe ate oyinza okumulekayo nze nkuleetedde amakula mpakulitabani lyange lino lirabe yasooka n'amusimbula ezzadde lye mbotya ojja kudabba njagala mpe maama wo surprise maama wo ngenda kumusimbula surprise agenda kujewuunya kati sookwate wano banaye mukulikeyo mukwano kaisinga bwe tutulijjo we tubeera ne buli kasaa ne tubeera mu kuyomba ate simaa kano kanayo kyani obansooke na Charles kyakansooke n'omuto ono sooka otuule olaba tula wano ndeeseyo ŋŋambye leero eno empale gyendeese sewo mu kusoopinga ali ashoppinze Sseruwali ozijjukira ziri zi Blackberry ziye ez'omukaaga-mu-9 nze mbirabiddewo engeri gy'olwawo oggolola ndeese yakakindo ndeese eno ziri zibbeere ez'edda oba nsooke mumuwa ebibye naye kansooke mpa omuto yeko ndigenda mumugulira kambuwala nyabo akasanyu kali mu maka gakaboyo okamanya olwaleero kakantu buzibiriza ngera kusaba gwezibiriza kukuba surprise y'okijjemu omusera kyokka naye mwami ngenda nno zibiriza nawe naye ekyana kya kibebi kibubu naye zibiriza nkusimbule surprise y'ogite tolaba sagala olabe nze mmanyi ziba teziri busa watyo kabaka n'asooka asikayo tolabamu yadde akatono okakasa si abayo just mpulira wuuba tunula kati zibula kyokka tata Charles si nnyo naye weebale bebi kusikoze kyamaanyi ntera kubikola bulijjo naye zingenda okukola ngenda kuleetera nga buli kaseera obwakabi kankuleetere naka waliwo nakaka enkuleetedde nange nalonda oyiteko mu bantu nawe ogambe ye maama Charles mulaba awo kati abaserebu bali eri ekyo tekifa toleetedde z'abashiba agwe tofaayo nze ndeese kinnyumira nnyo tata Charles lwakuba omanyi nange nno neereeteddeyo ziri zaali ziweddeko so se nenereetayo guli omusonso ogwalagirwa guno saagala gumpiteko ogirabye kodde etunga butunga ate kati naye nyinza okuleeta ekintu ekyo nyambalemu kakasenti saizi yange eyo nnyini yambala tugezese tulabe omanye engatta empya bwe batenayingira nnyo mu kigere nayo ekutuuke gyosooka n'okulumira amanyi omanye engatta empya wezityo wezibeera
lodi ayina akalimi yegezaamu naye neekutuuse akuba enjo kyayo kyamu katono emunno ya bulaka nnyo akuba tezifaanagana Walayi onyumidde mu Nyumye. ngatto. Nyumye. Obulaka kimu kyokka kyokka kyakanzi. Naye onyumye. esooka ompa akafumito dada yasooka namuwa akafumito naawe tuula wano naawe nina ebibyo omukwano oguyo olwaliro mu famiro y'akaboyo sebumutu ate guno gw'omusufu naleese kunkumula ye naleese yimiri soko mimiri kimiriza omwana waffe ekyali ki mirira kyekyo mutose we yali amuleeteddeyo naye akagoye sanyu mwebale kwekanya era nga banaye tukyagendera ddala mu maaso mwe musinga sigala gwe ng'otyuninze ate ngenze sente ngenze okujjukira nga zonna nzikuzeemu engoye banaye mukazi wange munaye mukyalo n'asonyiwa ndeese kuzina ennyingi ekyennyanja kiri nkyerabidde kyewantumye naye ndeese engege ennyingi engege ennyingi gyeziriwa yasooka najjayo n'omunyo mpozi gwabadde gwaweddewo kwezi wantumye n'omunyo mukyala wange nyo mbadde ndeeseyo ka half quarter ndeesezaako n'ebisiika kwezi n'ebirungo ennyaanya zijja kukola green paper noza ne katungulu ccumu naaba nfunyeyo kuba waliwo eyansuubizaayo ndowooza byebyo mami kati twavaayo ne tudda eri kabulaaza ali eno yenna yiba naye manye omusajja olina okubala saati gyambadde ye eriko crash sente zino nokusobola okuziwala kati ezo ddagala zino za bitooke naye nga sigenda kusigazaamu basajja abagezi mukyala yantumye esukaali bamunya ogwaweddewo wabeera eddene yeyo ewashiwaddiruze ezirina okusooka wane kati bakyali bange balina okubaako akantu nabo ke bateeka mu ttama ate nze ngende nekatankira enze kansa kate nze kebbidde nga bo bantunuulidde naye akasente kano katekamala kyokka omukyala yantumye naye akasente kano tekajja kummala wadde yantumye tunahayiya omusajja omugezi sewosooka nodda bitooke n'obalamu sente nga tonnaddaka era kano mukakoppe namuddu olwayo nnyo naye mukyala wange lwaki osooba nange zenze mpulira nga gwe wano obedde oli wano weddamu naye ndi wano nfumuddemu nkulinze kulikeyo ssebo kulikayo bebi kyogamba obwedde badda ndi wano neunaganya tugenda tambuza tutya embeera yantabukako naye embeera yankyabukako nze nange wenkiraba anti mbirawa mukwano nzinoonyeza akasukaali nazo ningawo omuntu wange namugambye olwaleero tagenda jjula kasukaali mazima nakusuubiza mpulira simanyi nakumanyi kuba ngenda kukolera simanyi kyengenda kukukolera tugenda kunywa maka ya leero era tugenda kunywa maka yale leero obusente bwenfuye obutono nnyo bala enkubulira mazima leero sikoze omanyi obutono obusente bwenkoze funye obusente butono gweraba ne bwe tubaliriramu ne bwe tukola tutya mutufu tebusobola kumala butono nnyo gwerabayo zino olabamu ennimiro eri tulina ofuuyira ze zino sente ngenda kugulamu ddagala yasooka n'azimulaga eyampa ebitooke bye nasimba wali waggulu ebyakatandika okukwata naye nina omutemera oyoye ayagala nakunsiba busibi zino nga obimanyi naawe nyina ogendako eri mmange wabbeera eddene efite nyina okugendako wabbeera eddene yinza bbali ate nyina minywanyi gyange nabo baba bantunuulira nga nsakata mwami nsaba badde nsaba eno ne zino ozimpa ensooka engenda enkolemuko mu retouch mu nviiri naye nsooke nongeseko akaviiri balina ozisiga byonga bingi bulungi
enjala zange bazitereezeemu. sirina lugoye lwakwambala nga ngenda Kasita oyambadde. bino ebikubiro byennimiramu bye ngenda okugenderamu ku mukolo gwa munno. Enviri si za wiiki 2. Mazima ez'enviiri nawe wazisiba wiiki 2 eziyise. Enjala tusiikeko waliwo Enjala buli bwe balima wali tusiigise buli buina. babuyitaani buno bwe balima buno. Obutegedde bateekamu amajaani. Njabo Nze sibumanyi. liwo neiba weebu. enjala bazikolera 2,000. Bbiri zokka naawe mwami. Naddala ddala ngenda Mazima ngenda ku mukolo gwa munange ng'afaanana bweti. Ngonye. Sina sente. Nawe awonyirira nawe mukwano. Yagenda ku. Zino sente na kati wabedde nekyogaa sigendeyo kati ate mikwano gyange. Siyinza nnyo nga banywanyi bandaba bulabi. kati bulira gwogenda namukunywa nzolo Ngenda- nondekeddeyo wadde n'olwataano nti Gwe ngenda kuyiyiza. Ate weeraliikira gwe ngenda kutetenkanya. andi Embaga yaddi ya Sande leero lwakumeka. Kuyiyiza. Anti lwakutaano. Kale ne wezirabe. Tofaayo kale enkya. Enkya ngenda kuyiya. Alirawo. Naye awo malirawo oli mubalagavu. Seganagaviiri. Yoti. Oli kigalo. kunkumkamusere Nga zivaamu seri. Iwamu kutuzisa nindira. ekifanirizo sikirina ewaka nteekako bukeesi Mama nalwe ajja kuwa ku kike. Mama nalwe akuwe ku kike naawe. nagenze dda mu kyalo nakisaba waani Bambi. Waliwo ebintu ebyetaagisa mu tufu okuwa abakyala. yafuna sente Sente nawe Sente ozina. zina ebintu bye zigenda. Sente zigenda. Nange naye nawe wabaaki. Mbeerawo ngenda mikwano gyange giryawo gindaba bulabi ye wabaaki. mikwano gyo gisinga Ebyo binyumiza nze enviiri simanyi olugoye. Lwaki tonoba n'ofuna abanaabigulira nze neesonyiwa n'okulya omuntu yajjirwa ekikazi kino. Ngenda mikwano gyange balina okunyumirwamu nabo. Katonda wattu. Abalina abakazi babayisa mu ngeri enkyamu. Kyokka abatabayina ate babanoonya. ne musabayo ez'enviiri n'agaana Mukazi wattu. idde naze wabbeeredde ne kunywa n'omutuma kwota ya sukali tasobola gireeta n'akagoye akalungi ne kannema okwambala nenkeranga nennima Bambi. teze tulima sizirabako zino za ddagala Waliwo ekiseera w'otuuka mu tufu ng'oli mukyala n'ogumira embeera yonna. Kyokka omusajja ng'alina ssente wabula ate nga yeeta kubalamuka abuntu tayagala kuzita. si yange nina abandaba ku kyalo kuno be bangi Nkyali muto nyina akafeesi kange sinakaddiwa nnyo kubeera nga sirabibwa. Ebisante bikugwire. Kalino ziba teziri busa. Lawo omutembeeyi wa mushanga owaayi. Mbadde mpiseeko n'obubwo. Ayi munaye mbadde nkuleetedde. aba nange Munaye ndi wano. Ukambala obulungi buti. Omusajja taluwa. Kano nga wakeesaze buli gw'oyitako Oleke. ajja kugoberera n'asooka akamupimako. Kankuyizeyo akalala. Kanoko Raka ni black. ezompoga Kiba ki- bazabwerere engoye zabwerere mukama wange. Ero. Aa. Kuva eno nga teri gwe siguziza. Leero ssebo nzize kuguza ggwe. Oli bulungi. Oli bulungi. Eziriko. Kati kano okalaba kalina double pocket. Tosobola kukambala. Omusajja we ne wabanga eki n'atabaako kyakola n'omusaba emitwalo egi agikuweerawo. Kano olukambala ofuuka namukisa. Muli mutya. Oye ugamba otya? Ng'oli nsagala nnyo mukazi abeera mu miti bobeera mu miti ebisaanyi bikwokya. Anti olwo naaba atandise. Ne banna Biringa keetaagamu okatereezaamu gumu. kafiringa keetaagamu okutereeza. Kiwala kirungi bannaayo. Bannaye ng'oli kibalagavu. Gaagwa naye eraba eryo lyesimbe bulungi. Abakazi b'empitako amabeere galinga olaba siripa. Wawuno. N'eryo liringa Otambula ku kalu kano okuva kuno paka mitala yira eri wansi kaseke. kapaapaali k'ekooki. Kati gaagwa. Naye newunza eryokulanga lyesimbe liti. Kyogamba eryange etto. Lino lyesimbe Lyesimbye bwe liti liringa olaba bakulumpagi livunyaga. ng'alengedde. Oli otya? Lowenna. Naye gyendi kimanyi nakyokawo n'oli kibalagavu. N'obuyumbayumba okumpimpi bwensobola opangisa nemba nga nkuli kumpi. Wuliriza. munange sitambula Yesu. Naye sitambula. Baluwaali. Linda kuba waliwa. oyakiridde Naye agenze okunywa. Ng'aliibwa embuzi. ate oti Gwe. Obulungi bw'oti omusajja n'akulekawo nakkirira eri wansi mu aba agenzeeyo mu banna vaawo. Era bangayino. Banange oyina akayindo konna ka kiraalo. Eringa ya Sheba. Ze gwawuza n'okwewuunya. Kyokka ate n'ekirala oyinza okuba oli muwala wa mpisa. Olabye kyenkuzuddemu eki. Kati amanya. Bakuyitaani.
Nze Irene. Bujangu zangu esisanga nga ka Irene. Nsanga bannamata ba Jennifer basima bakiseruka bagona amanyete bannaye mwana Irene ngonyirira Irene nga walungiwa aleka naawe era badde otamiji Kyala kati nyomwe. ndakutubye ekyennyanja kati gwe nondeta mwono mukene Mazima omuntu nakutuma ekinyanja n'oleeta mukene okundeeteraga mukene mukazi atabuse Tuziri ezo. zinevaza sijja zirya Nawe toka tebakanyuga nva naawe beeramuko n'empisa oba ozizezizo kati nzizzeeyo anti wazizaayo zizzeeyo nebino kambizzeeyo zireke nyanya gireke Zizzeeyo. n'ebirungo ne buto oyo mukene ye muzzeeyo bimukene byo bizzeeyo nze sijja birya Nze nfaayo naawe. sijja kufaayo Naalya doodo. ngenda kubitwalira ku matufaali tumwesale mwe munaalya doodo Eyo. mazima omuntu n'akutumira ekyennyanja gwe n'oleeta bumukene Omukazi ayomba buyo. Nfunyeemu sente zizo. Nfunyeemu engatto ngenda kuwambala. wuliriza Ngenda kuwambala naye nkuguliddemu engoye ugamba onaagamba omusajja ennaku zino ate kati laavu gyaleese. Lwakuba mukene ono naye. Yanaamanya. Mukyalo ono sente bwewaawo ngenze nambigula naye sente yazijjira. Musajja nga nkola kuva ku mandi paka mandi. Sente ezo sifunanga muwendo gwa sente sente nga nyingi. Nkola naye siwezanga ku sente ezo. Kale ngenda kutandika omulinnya akagera. Ndaba yakwekakweka ebyo buliba olwo ndi mubooza sente zino nezijjamu. Oba ategedde nti nkutteko ku sente ze. Kulaba sente ezo zonna zayinanga nnyingi nange sizifuna. Abasajja bazikolera myezi na myezi naye ye aterese mu nnyumba ssebo ali eyo akufunudde. Alimba nnyo ngenda okugula olutalo mu maka muno ajja kuumanya. olowooza kabaka teyeewoze ku ssente oba yeewoze oba yatoddeko oba yabbye tusisingane mu katundu akagenda okubeerako 16 sigadde nze vijjo isimake Uganda sente z'omukyala yaziggyeewo akuume.